Ebyongeddwamu byongeddwamu twataddewo buno bwe twali tetutaddewo luli bwe bayita bu shakers oba obuntu bwe tukozesa nga bwona ogamba singa so bulina gundi buno bwa buuma buno bwa bumba so naye bukola omulimu gwegumu kati enjawulo jessica design ojja laba bw'otunira amasowaani gano nolaba akantu kano emmere yonna ewooma presentation emmere ewooma presentation kuba akafaananyi ewaka ng'omukyala akuleetedde ng'oli mukyala kale weekubemu akafaananyi ng'oli musajja ng'omukyala alese essowaani emmere akuleetedde bu fruits ku saidi nga kale kasowaani kalala n'akwata bu salads bugundi buno bwetunagamba bu cabbage obwo mani tumanyi okukola busaladi obwo cabbage n'otekamu bukikamba n'otekamu bukyobwo nga nabo olina akasowaani kaabwo n'akwata obutunkuma n'abuteeka akasowaani kaabwo n'akwata enva n'aziteeka kasukaba kuli kaazo emmere ettooke nga liri ku ssowaani lyalyo akaceere ogenda olaba dining ejjudde eyo yokka presentation y'emmere ewa appetite tekyenkanankana n'essowaani emu byonna byenjogedde biri mu mabakuli nga biri mu ssowaani emu kyobola bagamba omwami amuliisa amuwanga embwa because embwa okwata akawunga n'okatabula mu nnyama bwoti oba lumonde n'omutabula mukene byonna byonna n'obiteeka wamu abulwa waatandikira mpozi nga yagenze n'abyejjira ku buffe kyawukana than gwobireeta kati ate abamu ne bwe tuba tukozeseza ssowaani emu buffe tulina oyiga engeri gye tusaako emmere so anyways buno tubutaddewo okugamba nti ku mmeeza bw'otegekanga ebintu ebiri basic abantu bye basaba nga baagala okuteeka mu mmere guba munnyo na kaamulali kati ebyo ebiri tebibulanga ku mmeeza waka oba wonna woogenze kati mawoteeri baba bakutegekedde naye waka tutandikire waka ewaffe buli lw'ogenda otegeka emmere abantu balye funayo omunnyo funayo n'akantu mwoteeka ki kaamulali oyinza ogamba nti nze bonna bujja wanze siina ssente tukkiriza buno togenda bugula katubujjewo buno bujja sigalawo presentation yaffe omugaso ogumu bwona ogenda mu maduuka buli omu ndowooza akwateyo kamu tusobole okuwera ogenda sanga obubakuli kati kano bw'okalaba just design buno kati buno bujja bwe buti set kati bw'olaba obubakuli buno bw'ogenda mawooteeri bayinza okuteeramu nti osabye mayonezi ne bamuteekamu osabye bukya obulala bwe muteera okusaba bata ne baleeteramu oyinza obusanga hani basobola oleeta mu bukebe waliwo hani bwe baleeta mu bukebe oba basobodde okuteeramu then abalo ojjasanga mu bintu ebimu bye bakuteera ku mmeeza muno bataddemu obunyeebwa bataddemu bukasinats awalala mu bubakuli obwo bakuteeramu obuntu nti obwonna bw'oyagala okukozesa obulala kati buneewaka buli mukyala oba omwana omuwala bugule otandika ogula obuntu bwompola mpola olw'ensonga buno ewaka tujja bwetaaga ekintu kye bayita ofumbye kangeza ennyama oba ofumbye enkoko oyinza okwagala oteekako enva ze bayita side dish kuluno enva ebinyeebwa n'otabifumba nga nva ebyennyeebwa bye bayita enva kitegeeza tewali kintu kirala kye ngenda kuliira ku mmere ze ngenda okukozesa naye kye bayita ze banagamba enva z'okumabbali ka side dish osena buyo akanyeebwa kati nookateeka muno si ka supu since ka side dish ekinyeebwa nga kikwafu n'okiteeka mu kabakuli bw'oleeta emmere enva zonna oleesa oba nnyama oba byennyanja mune mabbali n'oleeteramu ki akanyeebwa kati n'okwata akabakuli akalala katugambe kasaka okutte n'oleeteramu akatunkuma n'okwata akabakuli liini kakutte kale kasaidi esaidi kyesobola okuba bijanjaalo kubanga ebijanjaalo obiriira kuva emabbali bisobolera ddala then osobola okugamba anze kali akabakuli ndabika okuba sigenda kaleeteramu ki ntereddemu nakati ng'obusaze esaze bunakati bwa obutini n'obuleeta naye n'ewaka kangereza olweggulaawo tuba ewaka omwami asiibyewo n'asaba kukacyayi gw'okanya kusiika bunyeebwawo obuteeka wali mu mukebe nga musaanike tebuyitamu ki mpewo kati omusaavi ng'ebinyeebwa tosobola biteeka kuno biiringita bigenda mu bubakuli tebirabika na bulungi kati ojja labanga presentation y'emmere kano nange singa nkakuleetera nga ntaddemu akanyeebwa akanyeebwa tukasse wali abakyala abamu tumanyi oyiiya n'osiikayo otunyama twokka nga tetuliimu supu just kakaze bukazi n'okwokya akanyama akookye omusajja teyeetaaga gafiganje
kati ni muka kozeyo ka special no gamba ya tufumbye enva binyewa enyama ya lero ezenga kooche no kaletira muchi mukadisha yensongola kyo bakuli muno tubulese nyo jasanga mbife bisinga bosaba oba bu mayonnaise bos ekintu nacho osabanga tusupisu kutuba abajja kuletira muno kati mbife binene ze tuita hotel tuina ye bintu bwe biti era abantu abagula bintu bya set kwalo bine bintu bya tuna supermarket no gulanga muli musowani dinner sets byonna cyangwa kusanga mu bintu bwe biti omugaso gwa kana akantu sika jini nda boto kana ka wisho kama nda ka wisho rabinga ko boti yo wish kama wish a a yako boti kati ngonya mu bagola kachai kubana bawo cyo shintu cyo ninga ni eche chacha ibakaita ka teapot era ngenda kusitula ositukoge no tweteka teapot kali wali mu nsonda koneyo kana omugaso gwako kasupu bakita gravy gravy kati gravy oba supu alibwati osobola kugenda mu restaurant nogamba njagala chips n'enkoko n'omuchere kusaidi ne bakuterako omuchere kusaidi ne bakuterako chips kati since binemere enkalu bagambo yinza okwetaaga supu ogolirako bamuletera mu kantu kano kyovola bakali bwe kati aha ero kwata nokola ki kano kaba musupu sokati ewa kakangeze singa wakagulira mbintu siri bwo bofumbye ebintu ebikalu kano so lokatera musupu omuntu gwana lira kuki ku mmere nakote tukweta akatukaze wali kati kano keko gamba anti mchifo cho kugamba anti ah ndese flaska namba awo kati che kino bwe buita bu teapot kuva dawe uli na yenda kuzina buchiwoka buzungu onako zina waluwo tutinye nyo waluwo tunene olino omusulira mu kalemonike obaka jani noteka mu kachai noleta akakopo nokwata bulungi nyaka kopo noteka wanu we bati kachino za mami kano teka replacing a flask anti cha ya nomo kukubera bia kunywera wonti anyo wanywa yes kati chovola mbate mba hotel baina ka teapot usually kaba makopo kamune kitundu obobo bubiri bakutera mu amata nonywa kati zino nene nti waka kati lwaki ene singa flaska bachiita presentation polisotia chaiwa singo mu flaska kwa plastic no kujja kongo lyaga mpa flaska njya kweteranga mu mpola mpola alike kuola ne kati bobo garment muntu akusabe kachayo regular ya omugenyi yefuna kati poti no yuamu noteka mbu spice obulungo bonna no leta ne yebwa akatunulira atira bobo kaleta twetaga tray Sura kwa jana kwa ndio yole itera abana tukola abatuma chimuchimu abana wenyewe iyo training ndio bonita presentation mujirabye no muntu agenda kuwasa tugamenti achaddeko ewo just sigamba binene ye kiyaye fornication namna gani nedda tugamba muntu achadde ewo no mutegekera bulungi when you present your table like this akenda kubalamu amagezi era nebonokera nomugambo manyi hani mbadde nina ebintu byenjagala tuguleyo nomugereza kubiri bye yasanga ntikale kubyo yasanga yo kati mbuza yo kino na kino na kino na kino they will be giving you that money kubanga nawo lazenti nochi mnabyo mwana lini